okuzimba n'okulabirira emirimu gya Katonda lubimbi lwa buli muntu nga y'ensonga lwaki omulabirizi Henry Kintu okuva mu kkanisa eya Fire Deliverance esangibwa e Nansana asabye abasumba wamu n'abakkiriza okukolera awamu nga beewala enjawukana kibasobozesa okuzimba amasinzizo agaweesa Katonda ekitiibwa. Ono okwogera bino abadde yeetabye ku mukolo gw'ekkanisa eya Gospel Messengers esangibwa e Nansana Kazinga bwe badde bajaguza emyaka 13 bukyabasenga mu kitundu mwe bali ng'omukolo guno gubaddeko n'okusonda ensimbi ez'okuzimba ekkanisa empya basobole okuva mu eyo ey'amabaati gye balimu kati. Omulabirizi agamba nti abasumba basaanye okuva mu ntalo basobole okutwala ekkanisa mu maaso wamu n'okuzimba amasinzizo kuba gano tegabaga abantu wabula ga Katonda. Eno ennyumba bw'ebanga si ya musumba biseshanga ya musumba ya bwa Katonda. Ffenna twetaaga okugatta ettoffaali okulaba nga tukolera wamu ng'ekkanisa era ng'abasumba. Kubanga guno omulimu si gwa musumba ng'omu, guno omulimu gwa Mukama waffe. N'abasumba abalala baliko entanda gye basibiridde basumba bannaabwe awamu n'abakkiriza bwe kibanga ekkanisa yakukulaakulana. Enjawukana tezikola butuukirivu bwa Katonda era enjawukana tesobola kubako gye zeeyongera naye bwe tubeera awamu tuba n'amaanyi mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Tubaagala nnyo tutambule wamu tuweereze Mukama kubanga gwe tuweereza ali omu. Eggulu lye tugendamu lyerimu obuweereza bwe tutambuliramu bwe bumu. Tujje baganda baffe ne baganda baffe mulekeraawo okwerya emiguju. Y'omusumba w'ekkanisa eno Richard Bisesa ayogedde ku kusoomoozebwa kwe bayiseemu mu myaka 13 gye bamaze mu buweereza n'ayogera ne ku muwendo gw'ensimbi ogwetaagisa okusobola okumaliriza ekkanisa. Ekkanisa yabalirirwa okuba ng'ejja kumalawo akawumbi kalamba aka ssente za Uganda. Sofa twakava mu musingi nga twakakozesaako miliyoni 13. Twebaza Mukama tulina we tutambudde. Oluvannyuma okusonda ensimbi kugenze maaso era nga abakkiriza basonze ensimbi eziwezeeko nga basaze ne keeki ng'akabonero ak'okujaguza. Twayise baganda baffe balokole bannaffe basumba bannaffe tukolere wamu tugatte amaanyi tubeye ng'ayina akatono ayina ekinene tukireete tuzimbire Mukama era abantu bawaddeyo ebintu Mukama waffe Yesu tumwebaza. Kiza Peter yakusakidde eggulire lino ku lwa KSTV agaleero.